Kali, zibadde ziwera saa 11 eza kaungezi, internet neddamu negwamu mukosi buto. Tubadde twaludde okulaba ku bifaanani ebyefaananyirizaako nga kino, ntegeeza ekifaanani kya Wininwaji, Wininakanwaji, mbakombezaako bukombi ya kubanga ekifaanani muganda wange. Kibadde kisifu nnyo kanyina kyetegereza mala okunyonnyoka ebibadde wano. Akabina k'obudimpo mukajjukira, bazzeemu okatusuulirayo. This time around, zino zibadde full nudes, not even semi nudes, but full nudes. Abadde yambadde akaleega, ndaba kabibomboola, ofuna kufanya nkyenyina wano, kanzuumi ngenda muneetegereze bulungi nnyo ndaba omubiri guno. Temufaayo ndaba byakuseeko. Bwe neetegereza wano, akaleega kabadde kakkala ey'ebibomboola, nga bulaba engo bw'efaanana. Kaleze bulungi amabeere bambi. Wano mwasa ina zino ndizi nikaza meze mwambara. Se muita gistringi. Kuliko na wabu wabu kute wa guru. Ine chino mbili omurungi. Gwamani. Bina munange. Echisoka chabyo na. Nkaka sabasinga mrebe video. Video tisora kujiza nyakumpe huu. Nengeza kukiza kujile chifara ni. Gwatana wakula video yu. Nonye mikutuwe jenja huu. Matiti akalina. Trending showbiz akabateredeyo naba labakabateredeyo wini na kwano ajiba gomita wini nwa ajaba da imide ndabawo omulyango abadde mulyango nga kabalaza ke nga kiraga waluwo am shooting wabula abadde azina nga linga tabiriko nga bwachuka batuchusiza kubina bwalize no bwalize eri bwali bwenjulako bwakola biki internet kenyoko omuliro majority of the people ekintu kya Wininwaji kino bakitapusenga abagamba nti abasinga mpo ky'okuyomba this time around si ogubadde abantu tebayombye bwabula basabe kimu Swans Avenue n'abeetoolodde omukyala ngu bamukwate bamutwale mu rehab most of the people bagambye nti Wininwaji alabika aliko ekikyamu comment obedda zensoma abasinga mugye bagamba nti agendako mu rehab akeberebwa omutwe guyinza okuba gwavaako nga temumanyi abalala ne bagamba nti comments, general comments, zibadde all about atwalibwe mu ddwaliro, akeberebwe bulungi nnyo, abamu ne bagamba alabika ali stressed, abalala ne batugamba alabika alabika emuluma, bingi buli omu byayogedde, naye nga abantu tebadde basanyufu yadde n'akatono, ne bankubadde sirabye ku comment n'emu emuvuma, nga bwe kubadde nga bulijjo, kino eky'omulundi guno, n'embeera mw'abadde bw'olabye okusoma body language n'ebisigadde, olabye ddala nga Wininwaji ayinza okuba tali yekka. Bwe mmandozi wabu kasegu zezimuli nnya nze naawe naye akyamudde internet katolo gusajja wagusegu gambe yiika video nga muteddewo kampi mwani badde mukongerako obuwanvu naye nga Wininwaji katolo guno gunaba gwakumeka tagwa mu sikando buli wiiki abaana sikando ey'enjawulo buli wiiki abaana sikando buli wiiki abaana sikando gy'owulira bw'atasasula mmere ojja musanga kubiba namawulire bw'otamusanga ku ekyo ajja kuba gwe yavumye ogunaddako yeyambule kati this time around kyatukoze kibadde ekikabuka kale nabwe bitu bibiri naye nga comment reserved for future youth sinakyo nja kwogerawo nze wasu Emmanuel Kasamba awulidde.